Bannakibiina ky'oludda oluvuganya gavumenti ekya Forum for Democratic Change kitandise kaweefube okusunsula mu bagenda okwesimbawo ku kamyufu k'ekibiina mu bifo by'abakiise ku lukiiko lwa East Africa. Abantu 8 be bajja empapula olunaku olwaleero nga muno mwe muli omukyala Aterian Ntama Ingrid Rinawe, Ojubiri Augustine amanyiddwa ennyo mu bwegugungo bw'abavubuka abatalina mirimu, Akwau E.B. Florence, Paga Gloria awamu n'abalala. Okusobola okuvuganya mu kamyufu, omuntu ateekeddwa okusasula 5,000 ezitali za kumuddizibwa, alina okuba nga yamala siniya ey'omukaaga, alina okubeera ne kadi ya kibiina, alina okubeera n'endagamuntu era nga aweza emyaka 18 n'okusukkawo. Kati ekibiina kya FDC eggwaako buli luvannyuma lwa mwaka, alina okuba n'eya 2017. N'oyo amusemba alina okuba alina eya 2017, aba tagirina era naye tasobola kukola ki? Kumusemba. Alina okuba ng'alina National ID eya Uganda, alina okuba ng'agirina mu ngalo, ekyo ekitegeeza nti munnaki? Munnayuganda. Alina okuba ng'alina emyaka 18 n'okudda waggulu. Omu ku beesimbyewo Ingrid Rinawe aweze nga bw'agenda okutwala enkola y'okwegugunga mu maaso nga bwe kiba kyetaagisa kugisaza nsalo za Uganda okusobola okufuna obwenkanya wa kukikola. Kubanga enkola ya defiance yegenda okutuwanguza era ngenda kugitwalira ddala mu maaso okuyita ne mu borders za Uganda. Tetugenda kuwangula lutalo luno lwe tuliwo okuluwangula ng'abana Uganda feka. Okusinziira ku nteekateeka z'ekibiina kya FDC, abantu babiri be bagenda okulondebwa okukiika mu Palamenti ya East Africa era ng'omu ku bo alina kubeera mukyala. Mu kino singa abaami bokka be bawangula mu kamyufu era ekibiina kya kunoonyayo omukyala okusobola okutuukiriza ennono z'obwenkanya. Tugenda kulondako anaabasinze banaaba nga musajja akalu kagenda kubeera kamu. Asinga babeera musajja tujja kujja tukima owookubiri ne banaaba ng'ali mukyakusatu nga ye mukyala bwe tujja okutwala agende n'oli yakoze ki asoose. Ye kriteria naye babeeranga bakazi babiri basoosi bonna tujja baleka bagende. Okusunsula mu kwa beesimbyewo mu FDC kwa kukolebwa ng'ennaku z'omwezi 24 n'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno olw'okuwenja akalulu mu butongole lwe kunaatandika. Basirika Sara, KTV, amalindirire.